Kati mwena abazadde abalina abaana nga bali stranded mu Middle East naddala kusinzira mu Dubai. Omukulembeza polele agenze okula concert yeno nga webagenda nti yalina enteekateeka efuna mikwano gye mu nsi yonna emigagga bongereze ku sente zeri agenda okukunganya abaleete ne kitabaawo olw'ensonga Museveni yatya okuswala n'alagira mikwano gye ne balemesa show eno. Ekisingo twewuunyisa era Museveni gy'alogera wakulu teri muzadde n'omu yavudde wadde okugamba kugenda ku palamenti kwekalakaasa wadde okusinkana MP olamugatti omwana nga ali stranded e Dubai. Mwagala tugamba nammwe abaana amumwe abavaamu ensi bakubbe obafiire e Dubai singa kyagule bamulemesezza enkeera lunaku mwali mulina okugenda okwekalakaasa nti lwaki omuntu eyabadde atutta obusobozi okujja abaana baffe mu Dubai ate mwamulemesezza ne buli omu ali bw'atyo. Naffe aboogera mutubalemu ku magezi mutumalamu amaanyi. Lwaki nti bwemuli omuntu abakaabirako temwekaabirako? Buli omu yeetuddeko. Abaana bali stranded bakooye. Naye omuntu abakwatirako temusobola kuvaayo wadde okwekalakaasa mwabaaki? Buli kimu abasajja bakikoze, buli kimu tukikoze okwogera ensonga zino, ne n'osanga abasajja, ate kino kankibabuulira. Omuntu agenda osinga okubonaabona mu Uganda, ye muntu eyeefuula nti awulira nnyo TV ze Uganda, era ne radio aziwuliriza nnyo, era agoberera ensonga za gavumenti. Wallahi mugenda kubonaabona kuba kimuliko temukimanyi. Mujja kuba enduulu. Mujja kukaaba ng'ente gye basalira mu lufula naye nga tekyali agenda bayamba kuba ffe amaanyi tetusobola kukaaba nnyo ate ng'ekiseera kijja. We mutuukira mu mbeera ey'okuba nti omusajja omukulu okola mu Kampala City Council ono muhozira agasima mutikidde nnyota gwe n'ogenda bakuwa ekifi ky'ennyama n'okirima mu kamera nga gwe ensi yo giryamu kifi kya nnyama n'essuwaani y'omuceere bwe tuba tukyalina population ng'era oleza mu kulya essuwaani ya muceere n'ekifi ky'ennyama ng'ogirira mu bucket. Tujja kwogera n'enkulu kukuzisenguke naye nga tulina ekizibu ky'abantu abo. Ongamba otya omusajja omukulu? Oli ku kifi ky'ennyama okisikambula n'essuwaani y'omuceere nga gwe gw'omugabo gwolina ku nsi yo. Nga n'afuga ensi si munnayuganda. Bwe tuba tuli mu kiraasi essuwaani y'omuceere n'ekifi ky'ennyama.